Okay. Kwaniriza kwenyonate, yonajyo sino kwate ngotulaba, sako notugoberera, tukuwebaza, sako nokukubiriza, okusubscribinga, okusharinga, okukomentinga, sako nokubunyisa enjiri, eya ensi ya tu Uganda, wakati ngogobera omukutu ogwa online media z Uganda, mukutu gwa YouTube, gendo likinge, gendo subscribinge, okusharinge, gendo nonyo omukutu ogwa Bokati TV, nago gendo commentinge, gendo likinge, gendo sharinge, gendo subscribinge, sako ne Uganda byogere, nago gendo kole kintu kyekimu, subscribe, share, comment, and of course like mungeri yona yona, nechenda musamba kasirisa satu, femme peredi esime, program enunje edembe, yona, ogena kuwatengo, sewa vlunyo kuwatenga, abifuna mumbera yonna ampuliriza sako nangoberera nze kakala mde answer wano tuli mu kitundu kimanyidwa nga wobulenzi tugendo luwanvu koko okuva mu kibuga Kampala nenge kitulese kubera kunonya magezi na kumanya byomanyi oyongereko kati gwe nawe atamanyi so kwate ngo tanikirawo kumanya ampuliriza nandaba wano wendi ndi mu makagala haji na alahaji naduli amanyi weekend madeni aji na sante gese wa na mulebi yoko nawo ni tuogera na yina ngamba ti eh munda bida ni mukanti eno weekend ngena kumula bako aji kana tebe na muli muchiti chechi kwaniliza ko ni mundani kali mukama za batubuza koko banasimba banange ne mitendere emirejo ejan ejogedwa ko jesinza kudamu mbaliriza mu kibuga kya fuke ne kitukuvu w'obulenzi ekiri ku ttaka ezzadde ly'emirembe kubanga byonna byolaba abo bagumbuse bavebo abati bagira bwe bati bagira bwe bati emirembe egyo gyatandikira wano Luweero era mukoze bulungi okutuukira ddala ne mutesulubabba ajo manyi okutandikira okutandikira ebbombo ng'otandika kubuuza nti tugenda wa aji nti weyongere kwali mu maasi bajja kulagira buli omu amanye nga aji ekintu nga wakiteeka ku ddaali so Luweero ne Luweero yonna yonna etambula etya namu kiki kyetumisinga abali mu kibuga kati kyetumisinga tulina empewo ennungi eteri polluted songa ewammwe slums ziba we mpewo oli jasangwe nyomira carbon dioxide aba muri abatanda bakulongosebwa na bikola bya miti ate gwe n'omumira yensonga lwaki emisujja tegibagwamu ebikololo tebibagwamu buli kimu ekyo kyenna bwe tuba tuli emmere ddala eri completely fresh mmwe kasooli muli amize wa wiiki gubookya era oli bwajja n'omuwokerako kati ate kasooli weeno nga mulala kubanga oli sukari ya sakara atambula okuva eruweero n'agenda ew'obulenzi n'agenda batugga agenda okutuukako gwali emakindi mixinga bbiri kakati n'omanyira ddala oli amwokya n'akugamba oyagala mutototo oba oyagala mbereni era byonna biringa aji naye naawe nabanga ekijja ewammwe kubamba dde mpita ku lugudu lw'ebbombo okujja eno nga mafakitole ku fakitole eno neno neŋamba omukamuyinza okubanga mugenda gufiirwa mwendaba kaakati ogwo abo bonna abali ku fakitole ezo ezifaanaganako bwe zityo teziina gas efakitole ezikozesa amasannyalaze tezikuba mikka ng'ezo ezikozesa amafuta naddala ezikozesa injini eza dizero era okirabe ekikanga kipuumuuka abo bananyina kwotwononera lison layer akabubi akabikka ebbanga omusala obutajja twokya butereevu omanyi buli wentula namwe abantu nga mwonna abantu benzira okukozesa ekigambo ekigamba nti buli wentula n'abantu abaludde mu kintu obeera nga ali ku firimu eyaddala kubanga buli kyonyumya oba wakirabako embeera yonna sigenda tutandikira mu mabegako tujja kuddayo buzi luvannyuma ddala tusooke tutandikireko okwo ku bbugumu oli mu kalulu aji gamba ati nga nze nkateekateeka so sikabeera mu bubezi abantu bagamba ne aji kati aji akyanoonya ki babuwe obulamu bw'omuntu katonda akugamba kola okutusha lwebakuyingiza etaana kubanga obwetaavu bwo n'obwetaavu bw'ensi yebukomya senga tebwali bwe gutyo Pawulo teyali wandikidde temiseewo tosugaasugana kuva kureeti beerayo okusigalao kwalina ensonga
omalirize era olongoose ebyo ebyasigalira. Neti yali wa myaka asatu nga ggwe. Ekitegeeza nti paka olunaku olusembayo awuli wumula. Era n'oluyimba baziyimba amaze mirimu gye. Aulibata. Nenga kati bugu muliriritia wakube wavayo no ganti. Nate. Kakati chibade chinyiza. Beba muataba bubuka. Ajate. Tamanya. Aze kufuga nyachi. Bobu vayo nga subi wafudeyo. Aze kufuga nyatebe. Ya vice chairman NRM. Buganda. Sotaze kufuganya na dulisinze kuzo kufuganya. Bono mfuganya utwalewa. Onzije mbaka gange, onzije mu district yange, onzije mu chikachi yange. Ati ulaba tute kubuyinza na yena abula wanyewe. Ati buburi wali ite buli muzi. Esegeza bakula ata bazize okwesimba ko bazize kulwanisa gwe. Baga manti gwe gwe beita. Ah toli bwa agamba. Nti mutuonye. Ngaba kadenga aba balemedde obuyinza. Tolabe mpunze eyo. Numugati kutumaina kiyopuganya. Oyo kile bitira. Enchole moku itamu. Oswale monsi. Wege terezo. Ondadi odoti wa aji. Atengo mweta kaka magizi. Abantu wapa kwe simbi yeko. Tule mpuganda region. Chichisinga no kukuba ganya abantu wabili oze. Padenda wa kumwami. Charles wa weka yunga. Saizi weka yunga. Nikarangwa. Kaka anti tuli inga wali mpuganda region. Chichie chituse mbuanga, temucha aswali la koda la namu temucha aswala gana ganti haba nani, tulimu Buganda region. Kalangu atika tichie. Banda batombiro wozo. Omurundu beguku iti lila, mpisi ngo jikubi ya kechi uungu. Bwe huli ya kumusayi, mbada kwe urumadu ganti, yenze. Uleduka mbuzinde wazo kubanga zinja jiruma. Kakati na wano, sengo kuna izinga noga haba. Entebe nje bayita Buganda yeta agabaji wadde bachi betuba tugabana emisa Buganda bajiganti gwanga lya Buganda lileto mbaka gwanga livudde mu western lileto mbaka gwanga livudde mu eastern lileto mbaka gwanga livudde mu north lileto mbaka oloko bakala mujja bajitongoza olwende chayayo nayo ne bakitongoza ngali joni. Yes. Kubanga buli gyogigatta tegyayo n'ebeera bwetyo. Kampala oba bamulongoosa okuba bamutongoza okuba mu ndagaano ey'olwenda nti Kampala si Buganda ky'ova olaba nga tebamumbalidde naye bagibaze nga ki region ye yeetongodde. Ofuna kale nno n'olwekyo abo bakalangwa tebapimyemu ne batamanya nti gye bulijja maaso beeretera emiro gyoli. Ne Buganda oleete munnalwanda. Ne gindi oleete munnalwanda. Kubanga ndaba buli awali akavuganya. Yes. The first is the ndaba. Tuli batuwamba buwambi. Oba tebalina mubuulirira. Oye wano waweddeyo. Paula akugambye bw'ogenda nga mu Efeso gezaako weeyise ng'omu Efeso. Gwe fuuka bali so si gwe ofuuka bo. Yes. Obuzibu nze bwe mmanja mu gavumenti eno mmanja ettaka lyaffe sikwambalo za kenda kwini yakazi eri Ssaabasajja obote n'akabbayo sikwambalo z'olukumbu ebitanda ez'ebibira obira babisaanyawo kwini yabizza obote n'abinyaga entobazi oziraba kyebazikola. Yes. Kubanga oyo oli muzi wa kujja kulya emmondo bw'ejja ku kyalo okujja okulya enkoko emanyamu eyo alubaale eno mmando haya enkoko eno yakiwanuka wa ekwata buki bukwasi kaakati nabalondo baali badde batuleka abo abamaloboozi amatabule ne bagamba kyakiro kyabaganda ddaladala ka Karangwa hizo gamba Museveni nti wabaganda sikwa marosa kwa kenda. Hizo chukona. Ngataba daka ya nila kaya ni engali njaga. Ati chuna chichukuru.
kino cha chukuru e ndo ulise ziri bugere to machi ziri abachaba zibananyirizo bibu kale ndo kibali tukoze bali tusaside ate ne batachayisa muganda wabwe kutuga amanti yabagama twafune twale nibo bali funa ndiye bagenda kulibwamu teriye jinje tula kujinja eta nyengeze bwo olaba no muzungu yali akoze ngude bilinga no abazungu no abaduga nazo zagira ki zagenda zabwo nagende Johannes bwo akoze tutambulira wachi niyo bigenda kutuka kakati ati mukaluka no kenyine kituliko akabuganda okube wavai ebugum yenyagalo soko kutegira ku side iyo hanze sina ku sina ku bugujo ndi siba ulire ba ulira uli kubanga esema kya bube bali sala uche baagala kwa aba bonna kuli kaya kulembera na duli ku museveni okumuga abako bikwata ku bwaka baka it was me buli naye galira mbwaka baka bwe aye galira mbuganda akakasenti yebazo omusajja ono nali wa myaka 39 by then kinana mukaga kinana mugumu kinana mugumu nimugamba tugenda kuwana na ejukira mu nyumba gyoyagale muri mwembe gugu jaffe je batu nyaka ko baje sibire eyo kasaka kasaka na ye butu wangula kiri bakitia naga mami la duli nkutegedde nyo nzenga yowere kakuta msebe kinana mugumu kinana mugumu mu mwezi gwo kubiri otalo akamale sabiti biri zenda ku 10 na nyo olonga golaba sawa na ati sire already na libi tumbibadde mu ngolabi anti katira sawa yena leta yes ne tuleme ku rwana rutano ngano rubalu anu rwa be Tanzania dule seba no ati dukomekereza na bali yes utaenda chigende yes na kakasati sina boje na baganda na bwaka baka bwawe butuli batu wangu de nga abaganda abasinga obuji kesho chibagamba nena era aji gwali okirabanga sawe nage na kuwangu ero bimugamba ngo kire bet netle yes ndachimanya kubanga tuliza kulwani sama majority egwanga we yaje buganda yali majority mwebyo bona gorala bwalizi shilingi miaka 5 batu yeye yokudola banga yiti obutunulira entana ezazi kwa mwa abantu zeziri wano zeziri enkole yalujeri neri nyo lokuba twali zestinga kye kya tekisa ko ne ruwe ritwa yango mujogora fuwa fo wa Uganda abantu bade tibachimanyi mwali ba GM andi kubanga government yali weri Nenga ate government yeyo Paulo Muhanga yajibye ku DP najikwasa obote. Onajala gama tiatu we cannot accept and we too we can't accept. Nawe ga ajimuli. Ati ga sapiti yabire utarubalwa. Oho arutusiza. Kwali kugura wonka bitu kwali kulwana. Naye abantu abagala benaka sisinkana abagundi yu. Mukujja ne mukuchusa chuso obukulembeze bwanga ino muri abantu babiri. Naka sisinkana. Aji na la sante ke sibagala agama ku miaka 13 yali atanisa kuwakanya abazungu kakati nawe oli musali mukubiranga government uzigirage bakuonga ma ya sat plus twefuga nkaga mwe bibi ndiwa miaka aga wali musinga ke miaka aga musango yes kali ngabyo nambi raba revolution okuba mwaka ko kufuga kwa pwe October 9 ku Uganda October 8 ku Buganda mbadde ndaba isi wangangu kanga ko sikolanga chi bebera mu luwero wi no yere mu tulwani de ton tulwangula aji ebyo bufuzi bichi ukachuka kati nikutwala mu kino ekiriwo kati mu muyaga uguli wo kati sawe no tuyingira olunaku olwabadde olwejjo kasoke kuduse yo kawo eka moja mu mvubu kawa omwana omuganda senta kuleta andu mwenda agama nti yetajja kukiriza ekintu aki kubeera nga Bobi Wine yesimba okuba solo candidate nga ye ne mu kibiina kya Nuupu ekibiina ki nti ye yaba yesimbawo nga ye ayagala babeera apa nti tajja kubeera nga President Museveni yabeera mweni ali nga yesimbyewo bwo atya oba ekibiina ekyeni ali mu kyekyali mu kuba ate nga kifuna omuntu amuddirira naga nti nze nange muvuganya oba mulimu
okutisa disiboku lyao kyeleta andu mwenda okujjo kuyikiriza oli mu kibiina ki kintu kyonga gwe ajo mtunulizi wenso gwe banabya mu banaba ngulire mubera nnyo banabya abufuzi okujja konga katonda yabikumba bumi. You will stand and learn and understand politics from the interaction of the people, most especially the politicians. Gubanga uli musomero. Yes. Wanoli kolekisho yorwa rero. Yes. Kono gata kuyenja ya rudi ya nebo babulaga jabubo byono kufuka. Kaga morugere lukumenyiro bwerere. Lukumenyiro bwerere. Ya notera yabara. Kubanga chibaita political party. Esoka manifesto. Yes. Manifesto ya gundi. Ya nupu. Ya nupu. Sijima. Chuka chuka. Ati chuka chuka. Madaka soke na buotio. Aji. Kakati wonoga me chuka chukezu. Ngangu waka luka nkuba wa yogete ku chuka chuka. Zenge liki. Aji. Nezi gendo kunzi bana ila ngazi kuwa kalu kwa chuka chuka. Makuru geishi ntu gajiramu. Nchuka chuka zitikit. Yes. Zezi sose. Namu macho sa chosa. Bachitapo kuruwa natuwe kuchurije kwa muzungu. Nchuka chuka mbele belia. Obote okuzinda Buganda. Nchuka chuka namba bili. Amin yokutopolinge ya mutuma obote njuka chuka namba 3 ULR funge ve Tanzania arukusula amin njuka chuka namba 4 Paulo Muwanga okuba kalulu takachina na kadipi neka kwasa obote njuka chuka namba meka namba 5 kagali musebe najja agante tuiza kukiriza Baja tufuga bumbula. Nitandika. Yalina piyara eso si NRA. Njuka chuka namba mukaga. Ne aji nze siri munupu. Na ye ukugeza kufuro uyenga abantu neno. Habari munupu. Na wagubeli rechivina chinecha nupu. Echisoka kubiyo bagambe nchuka chuka. Echirani bagamba. Mbaulia bogira kuchigambo. Echo kutonda we mirimu ili abantu abavubuka. Ebyo bigambo bugambo. Ato jitonda wabaka tonda. Chenja kala kubulire waliwe dobozi neri yomfuzi ne doboze sobozi ne dobozi li nama uli nga gubo nkola wano umbugiri zeno ondaga ugeza kukula kwa kupoteza onyigi ze mchibanga urocho nena mwesili oliko Biona biopita nzema soma amaguli de mwahuwa rukumanda mungaga mbusamu mungaga kum ngasoma by correspondence mbusamu Afrika. Wow. Yes. Kakaru ndi bamaanga mu interviewinga muna mugi muna mu. Yes. You are no longer interviewing a komorima. No. Adi. Pega mama mina mina matyo kugire. Ngahambilo. Kodiyo mtu wabu soma. Kwa tuwa jukira boi inza kuba mtuwe. Tina duri ya mwukunde. Ya mwabu ukula. Kono utandiko kuba wakachawe bibio. Chino. Botuka wansinga bondo ujimaze kenu. Yada kumekereza naga. Nebio nabio utandiko wakachawe bibade bibie. Utunda. Weba renyo. Kare neyo. Kakati. Kati Andrew Mwenda. Kwa mkulapo kukuko. Andrew Mwenda. Yatomede. Wow. Kubanga ekibiina ekyo tekinnaba na kufulumya manifesto peze n'ebifo ebigenderwamu manifesto eyo yekulaga ebyokukola byogenda okuguza bannayuganda bakulonde balonde ekibiina ekyo tujja kukola kino n'ebyokutondawo emirimu ekyo kawungaolwo ogitonzeewo era otya bibeera documented. Gubori mo mbanyo li mbanjira kuchi. Nga tu seyo. Hey! Nga shiba de dokumente. Kufuna. Tuleme genda gafula. Hey!
kubanga nadala government zino bezaba zikyuka wakati w'obudde buno nga bola bati waliwo obwetaavu mu kino nakiri oli ajja buzinga atambula aleekaana bayibayibayi tusindika oyo ogenda ogenda okukakasa nga basindika watulu amatugu magavu ebigere bya nkunku tebitambula n'ogamba nti what a mofa see this Etna umbaga. Yageze munupa inzo kwa yageze kubega. Kya kisinga okuva mu bantu. Ndi andi ba mu rwambega. Ata na mbega sabera bwatiyo. Mbega tabanga kivugwa. Lola ekivu ekiri mu muntu nakikota. Ya. Nibe kiba kirumiye buzo bantu. Erefu kutukane gende ita mukasa kabe. Chwi. Ni kisigala. Yakuse. Mangu wago. Yakuse. Enchi. Andu mwe. Nkulaga kivu kakati naye yagenze bugenzi bwatyo n'alumanga ekivu atannaba na kwewandiisa atannaba na kusoma ku manifesto bwegenda bw'ogamba otya nti nyingide naye zize kuvuganya atebe olubadde okufuna kadi tizeryafunayo anti fuka n'obusiraamu katonda atugamba nti okwanguyiriza amala shetaani mulimu gwa sitaani mululu mulimu gwa sitaani kubanga oli afukamira ku yeekaalu ya Mukama emyaka egi ng'ayagala kuzaala mwana n'atamuzaala olulimu kati ogwange ebisoko bitekeka jangu twewungule kaka wungeze kaleero n'akutwala ku mandwa ya kusabu lya mandwa ya Muwanga sebo jajja mugamba ki muddu omuzukulu woono kimudaganya tazaalanga ku mwana nagamba katulabe niyo omukyala si mugumba naawe toli mugumba tiye genda ogule effumu lya Muwanga oliteeke mu nsonda wali mukyala wajja kuzaala teri kirala kyonna atinze nkamanyi kivudde kugamba nti kale bwetuba tutambula twali badde nga tulina engeri gye tutambulamu etuyamba obutafubutukira kyetu era naye kubanga kinga nti ekivu tekikkuta muntu naye tajja kukuta kifo kiraba kubanga teri balonzi bajja kumukkiririzaamu mu ddakiika emu ng'omuntu olufuluma enamugongo nga njagala kwa ssaabadi nkoni ekiri mu kibuga Kampala byebyo tuba tukyali awo kaliwo muyimbi ndowooza obadde omugoberera musajja badde ayimba ennyimba ezira okubate nga zikuwona gavumenti yammwe yajjayo okeeyo olumu n'ayingira twakabitegeera nti yagendayo okunasinkana omukulu Ronald Mayinja nagaa tuli ku bunkenke n'ayimba ennyimba endalabajo we yagende eyo talina ndowooza kyeyasangayo nadda wiikendi akomyewo n'agamba nti yeetonze ekintu kyeyakola ompulira yeetonze ekintu kyeyakola okugenda okusinkana omukulembeze w'eggwanga talina kyeyasangayo kituufu ewammwe eteri kiriyo bw'obanga okitunuulidde gw'osoose okuŋŋamba nti naffe kitusemberera ekibuga kyetulya kubanga oluguudo olabye ng'amakolero gameruka nga butiko ngalabye kituufu kaakati n'olowooza dde eryeggwanga eritatambula university twatandika olutalo mu 1981 nga tulina university ye Makerere era nga tujogerako nga East African University onfuna wetwogerera olwaleero tulisuka university amakumi ameka eryeggwanga eritatambula kaakati mu mwaka gwa 1954 ne bakola ddaamu y'ejjinja wetwogerera olwaleero tukulunkiriza genda mu ddaamu zi 10 ezizimbiddwa ezikola amasanyalaze deera ly'eggwanga eritatambula nkuwulira kaakati nno n'olwekyo ye tagamba talina keyasanga wazira interest yali emututte yalabanga si nyangu naffe eri mu nsiko twabira baasindika abanalwanda ne banyankole bannaabwe bajje batemule Museveni mu nsiko nga balowooza nti tulinga abasula ku kyalo kimu okiraba ogenda okukkakkana n'agenda mu training ne bamutrainingirabo kikyaggwe
atenga mzee asula ngoma oli mutemuladi kakati bagenze okuvwayo bazenga ba heroes mukulike yo mudunude songa yo muri bwo gwali kwese gwali kwakununura gwali kwakutemula na nyini lutalo noyo yagenda yage yali agenze arabana asoro kumutemula mayinja hey kani ka, hili yale overturning him yagendo kira banga there is no way nagati zubuse yakola na chivina hati chen kugamba hi nagati ya uri yakola retreat mulushinsa mukisirikali chapwe tuchiita retreat nalde mabega kati yazeyo ne bamwaniriza ne bamugamba nti akati tukuwadira tukwesize mumbera bwete ne ajinze nze ekisingo kunewunyisa wetuba tutandika okwogera nawo oyina engeri gyoyogera mungu olaga nti oli ku side nnyo eya Buganda saganye kuleta nsonga ya tribalism na bikina biki omwana ono Muganda kiki ekikulemesa okumwegatta kakati abakomerera Yesu bagambako nti bawalabu Uganda byogere kugwaliko oliko online media si Uganda oliko Kati TV tugeza kukwata tumulungula ensonga ezinjalo tuli luwero atulaba natugoberera tukukubiriza okulikinga commenting okusubscribinga mumaka galahaji naduli kwetugeza kukwata tugea na yensonga ezinjalo bali ba Yudaya gere era kye kyaletera ne Yesu okolimira ba Yudaya ne Yerusalemu ekibuga ekyulu nakikolimira bonoda okusoma ku Bayibuli ojja kulaba ebyo tange kugamba tinenda ba Yerusalemu ekijja nga kikanga kibwa mu ggulu naye kyagwawa omanyiyo kyava e Yerusalemu kyagwa Roma papa jatukula kakati Siba wala buwe maizo buwe. Kani nune vyo kunga ba, babu waini Muganda. Beni bagano kukanya ni kabaka ya libunyoro. Ya hii ya libuchi. Yali Muganda. Banaba anisitinga museme ni kuntewe ya abu. Banyo bachi. Siba jankole bane. We gamu. Hii. Tori ready. Never judge the book according to its color, decoration, but judge it according to the contents in it. Okusoke ada tuna kufuna manifesto. Aha. Echo nacho chicha ku. Chicha ambo biyo mutwe. Piego yagala tukola otya. Ah, banage. Eso nga bwese bwezi. Bweziri. Nela yali akutukirideko ngomuntu. Nze obate yantukirirako nze namutukirirako. Chicho wajjayi. Nemusubiza akakaka. Nze nemuwa amagezi ge namuwa yago gali gafwa. Babiri. Anti nagenda gali gamwa gomukasaka yaluwa. Ee. Agaluwa kasaka. Wanda makonga zeke wobote nemugatu akanya bwetuti. Yamara kugenda. Kati nono. Hana tu yezali mukasaka babiri. Ngamaze. Ngola alikama zeke. Ee, kwanga nemugamba. Chino. Aji kare na ibabibili. Kwa kare ni chenda mso. Mwebi uyondabi uyagala. Na mugama ati otese. Na yozi ndidwa. To ina nja urugwe na rulimi mukamwa. To njuki na ante bali. Ni wakuru. Manyo. Yes. Buga yo uvi urumashi. Rulimi. Webare nyo. Kwa kare na awe nda wako eto urode. Beba ndabi ya ufuza abale mwedwa. Abayara. Ba ingiza buli oluta. Bo ingiza abo. Ne bajja overpoweringa. Echo wakimugamba di. No! Ekisagala. Twala content tutwala bitala. Haji. Haji oli musajja mugezi. Wakimugamba di. Ne twala content. Di. Gero tunulire ekintu ekyo. Kubanga tebalize lwa kubaba kwagala nnyo. Yes. Ne barabye nga eryato lyo lyotadde ku mwalo yandibasomosa ne baguka ettale naye okugati tugendera mu lino tukuba mukwano gwa lyato olisulamu mala kati otuuka ekamwo kya ali ekyokuba kati goludde ogendayo kati fe abaliranye buli olukya tulaba nabyafuzi abeeyongera kitegeeza ti yakiwuliriza scrutinize abo boolaba
bayinzo kukola ngaba ali bape Tanzania che bakola Yusuf Lule ba mukima bulaya ne bamulete moshi tiegwe yegwegwe era tugenzo kakasa ndi okulinye ekigere kya pe kutaka lya Buganda abaganda bajja twaniriza they will accept us sajja tunakiriza nawe gingo taro naguke tare emyeze eji Jashe dictator. Bamu yora buyoze kumutwala Tanzania. Era sengate yali international bodies. Yeah. Nga komodi wali senebelera. Yali fidde mukadu kumuke. Kwati bagamati. Njerera ayagala kuforminga empire wali. Nebanyi ngabati. No. Paka kumuta. Nalyo kagende ya Bungereza. Nawe kibayizo chukukola. If not so, they can absorb you. Like a certain python, bayinzo kumila akabuzi. Siwa la pula, tulaba la tukovelila. Tulimu makakala ala haji, naduli, tuliruwero. Esonga njize tukeza kupatenga tumurungula, akuliliza na andava. Matu gambia ye chimpu chimu, chitipade turumanyi nti wali waka saka akukubi. Neta nama kukati maati, makatu nyonyola. Nga wekari atu, tubiza nti, waba we chichuse mu, nemiyake jijia. Nga katonda cha mtu kumidi, alitukuli devini mkasaka. Aku. Wako katula, wako waka notudikila katula. Uonu. Katika hiyo wako katula wako. Mwili kamanya. Tokeza nko kubuka mwara wotonda tuka ku oja kwemenya mugubuka bwere kati sabe kintu kibuka tonda kutukumire eh amina era kali kakati njaga tuduke koko ku mu FDC mu bantu abana byafuze mbade zijansinka bibaye tukola ko interview kintu kintu kichambo byo mtu buli omachi damu nga bwala naye tuka agala tukweso mu kisagono nga mnabi abu fuzi ilo mtu yu mugundi varaviru wako ila jukiru wako mbiafai kubango tunide chumina cha FDC wiki eno jetulimu jetumagiza kwenye baila ino kubayo nga batu gami ntiono kutulesenga flag bearer presidential flag bearer mwechibina chini yine wedeko ketulama haji okusinzi ila kumgeri jwa dogo ila mwechibina cha FDC nina kubuza iguzo bi chile mire duwa okufuno mtu oyu yandi badde yesimba okubira nga yatwala flag yaba era okwati nga yesimba nga presidenti mukaseera kano oba besijja yagala kudda kakati ekyo kyennyini kiri wakati w'ebyo abantu bali okulaba nga babadde tebapiipinga kuvaayo kubanga bwe baleeta amuriyati ne tugamba nti azze ye pulezidenti tugenda okuwulira nga bayise ekyedisolution endala nti kandi tajja kulondebwa specially mu ngeri ndala gwokubeera pulezidenti w'ekibiina ogwo mulimu mulala naye ng'ate so yinza kubeera Ssaabasumba ate nga si gwe bishop w'essaza eryo kale n'olwekyo okukkakkanaawo engeri embuyaga gye zifuuwa bagamba katwetegereze tulabe ddala Betuko miya obe SJ, can he fight rivalry? Na wangula successfully. Betule eto mulala. Ngana ye rive mpia, rive oyo mpia. Ngana kuatagana, neba Bob Wine, nemu seven. Chizo tuyamba. Kakati keba gamba akunti akasidi ikiriro, karu anye minya. Gwige na jigima, bulibule kutundodila munu wangu. Niyo kero kakana ngakumukulumya ko kino ache chichira ke chichiba mukasiri chirira ko kali no lwicho no nacho bayine nsonga tibanda bakweka kasa tuleta ani kubano wal wal mwamen kwa go ya gei ne bitani ko gambi wanti yadia according ko o ye imagination mupubuka kumupubuka Bobby Wine ko kweli asiro kwa wabanga tikale kizze bwe kiki ani gwe nzo gamba nti at least ono yani bako lukwago is more experienced in administration than Bob Wine taberanga ko chairman wa 2 taberanga ko chairman wa 3 taberanga ko chairman wa 5 olwe nkubiriza y'enkiiko neza lukusayazo okuzijjamu ekiramu ziteriwo okola trespass tojigiraki
tujiraba. Ko benga onayi debi zibu bui. Na yese ngangu ogeze kumubu uza kimda chimu ngabu omboza. Okiraba nti otori ya inabiji okusingarua. Ngeri java da kubiriza konti ya. Yes, yes, yes. Abade mu parliament, ikumale bang. Yes. Uri ya kaji inji. Yes. Abade mayor twice. Nakati. Uri naba, ukuja kubu chiko bwari, bwari mumu parliament, atenga sinaba kuleo kakule mbera. Ni habi leo bezi nga mutesa. Wote mamu wa mukisa, mamu laba yalipeta. Ah, badi mibaronda, badi mibaronda, tepe tulonda. Nati ngamba bali. Parlamentari ya nisipi, anda mkulonda, ukule mbera kuchiko kano. Experience ujo, wabuwa bijuza ndakuchi, kufomu yomo yingi de. Nkufuna obiteka yonga buchali bali okaba obagaba bagabanye bali nali nkoze ko kino na kino ne kino na kino na kino na kino bigawe ebiri wali tia yingiranga msaja watu wa mbali wa mbali kale ne bagati a oja goberera akati gwe goberera ngabuyiga yes paka di ah chikire chigere uchiverera so okusinzira kugwe nga tukozesa experience ya mwami Lukwago ne mwami Bobby Wine at least unzo genda kono ne mwami Lukwago ndo lya tasinga ku kuba mukumanya kubanga ne mistake za gudde mwenu agendere na azikorora ne yono tanda bakuba ko gi ya gudde mu ataba dakola ki made ona libo mistakes are better teachers yes. To those who want to know. Omutoka na gama ndi yamugemako yamulabula. Ayamutemiyako yuyo ndi mugezi nga mubulire. Kakati no naye ebikola biri biyinza okumuyamba. Naye nga ze kimweraliikiriramu kwe kutuddiza ddala entalo ze twavaamu. Mu nkaaga mu ebiri we mutaali. Kyolengera ali. Yeyi. Eyaddala. Wo! Entalo ze. Bw'obanga olya tomalaawo kyolya. To take him, inabe ya gobe ditabali. Bobote, tine mbude kukula wanga, bazari, msimayo kupopoze za bali. Tazi sigala yo, mbaza tani. Government, yote chuka. Uchusa bajikola na hiyo government ya sigala nga government. Unteke debulu? Unteke ila kulu onji. Okateke? Okateke. Kakati wano. Mwecho chuba do gamba. Mwecho ngaku gamba. Nti ai, agendo kule mbera, nojuguzaba no. Hey. Neka kati ba yika anga kuba kati mugenda genda ideology yani ah tulina senganga futwa yingiranga zindi wa DP Museveni nga wa UPM katenda apuli nga wa CP waliwo mulali ali anga wa UPC olabe bibine biwulira ne ba tugamba nga tuyingira kibuli omwe kibina kyakye yambola kireke wali walobera wanonga a full national combatant buwaze ngabola ba senganga twali badenga botubera mu nkambi nitubanga kana akakundi ka DP kano kagundi muvayo nga mukyali bomu yes tumala ku lining ko chichi timu tolabo abakodishiro babayimba tuli kimu mu Kristo tuli kimu pwena okaudia mukukiza kakati atakuleme kuleta okisilamu tota andika kutabula ino aha bijja kutabuka tone musalawo ne muganti kati aha kino awo aji woyingira ere awo ere kyato kuma okuyita mu nsiko no mu bwacho ne mirimu jaji nyiraka mirimu jaji jo bala gwarabe ngabo twakoranga government eri awachi awamu kati mukasera koko ndakona aji ebanga lyo neyo mukoze ne mwami musivu wachi mtu ukecha ne mukiriza nabiranga janga solo kande ndo mukasera kanunga okay kechi singo kutabula ye buli mulundi wali yo baba mu budde bwa Kristo
walaba wumbra la yera angirira obaba yigirizo abo go barangirira tuina Kristo wa mulaba ko baba agenda no no katya tagenze na choro Kristo go tuli mu kulishitayo awo maze Manendo zati wali awanaba agenda zinacho chijagenda bwetu wa go obanga ti yakireka na yajja kireka uno Yesu kubanga tukugambye kiretere kintu ekyo omuntu bugobe up to the end kakati fotuyiga mumuyiga boba sengo badde wa fwa mu NRM oyize nebo olipayo no gamanda ko mulimu guno nekola mbaulire nekola mu kino nekola mu kino ngati obwongo kutegera yes she's knowledgeable Nese nga mpate zese bali nezo bajja zirwanira mwencha. Jema. Se ha? Gudi. Buli ombu arongosa ekibiina kye. FDC ewawula. Gundi erisimanyi anti ewawula. People power ewawula. Nope yafuka nope kati. Neba omwana oyo tatawa kukkirizibwa mu kika akyaliko engozo wana akyagendako mu DNA omwana wa Nuupu tanabagenda mu kika kati ngaalwanira Justin nti omwana oba anaabeera mweru oba anaabeera muddu ekiryawo kati abatulaba n'abatugoberera tukyaliruwa ero wano kabadde kaseera tuli mu kaseera akasufu ak'okuyiga amanyi yongerako naawe atamanyi tandikirawo okumanya ajinadduli akyagiza pate nga atubulira ensonga nyingi nnyo eyakatwegattako osubiddwa neyosolokola kuddayo kemabega n'ogeza pate ng'ofollowing embeera nga bweri zekakala